Zondaba ndi musajja mukozi nnyo, nkola kiro na misana. Kati obudde obwo obw'okwemoolamoola n'okwonoona sibulina. Nze atali mulema wadde olugalo nti entunuka yaluluma ne lweweta, nga nzija nga njagala ggwe atambulira ku magulu ana. Wakabeera n'abasajja bameka? Abasajja bamubeere ki? Ah, ntegeeza nti wakeegatta n'abasajja bameka? N'osula nagwo ne gukeera ku makya ne gwambala empale yaagwo ne gusiba zipu ne gugenda nga tekukuwadde wadde olwataano. Onetegereza bulungi? Nkulabye bulungi ssebo, era nkusiimye obeera omwami wange. Kyoyasamye kimala. Osanga omusajja ku mudaala gw'ennyaanya ng'aguliddeko ebyenda, ng'ono alina ekikapu n'akiteeka mu nkwawa n'akkirira. Akkiridde ku mudaala gwa byennyanja wansi mu katale. Kati olaba otya bw'obeera eyo ng'abantu bagamba Mutabazi yawasa omukazi, omukazi omubi w'ensimbu. Ddala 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 olaba ekyo kinaakuweesa ekitiibwa? Obugagga obutali mu mukwano nabwo tebunyuma. Kyewuunyisa kubanga nze yanvuma amagezi amatono nina mangi. Nze omusajja omwavu andabikira nga zzike mu zoo. Awo nolekagezi bannange, olwo lwakusongola olwo bannange lujjudde amagezi. N'ensimbu ezikuluma ziwulire obujja zeebuze nti yii, omusajja nabaki ono ayinza okwagala omukazi omulwadde w'ensimbu bw'ati. Ensonga zo nziwulidde bulungi, naye nina kye njagala osooka okumanya. Oyagala kumanya ki? Olina omukyala? Sirina. Ate girlfriend? Naye simulina. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 30. Ku myaka 30 naba nga tolina mukyala wadde girlfriend? Ye. Lwaki? Bwe naweza emyaka 18 natandika omulimu gw'okunoonya omukyala ow'okuwasa, naye ng'alina ebisaanyizo bino wammanga: nga muto, mulungi, ng'ali ku origino, nga teyeeyerusangako, ng'alina eddiini ate ng'atazaalangako. Yambula kyova olaba ku myaka 30 gino gye nnina siwasanga. Kabengo, gwe tulaba nti ebisaanyizo by'oyagala bingi nnyo, omukyala okubeera nabyo byonna. Feva, nze ondaba kye njagala nkimanyi, era kye kinfuula ow'enjawulo ku basajja abalala bonna. Ekyamazima nsinkanye abasajja bangi ne twogera, naye teri musajja ali angambye ebisaanyizo bye byonna by'oyagala. Nze oyo bw'atyo gwe njagala, olw'ebisaanyizo bye nkugambye. Omanyi nze Gloria sifumbirwangako oba okwagalako ku musajja alina omukazi. Nze bw'onfuna oyagala nze nzekka, era sigattibwako, era ekyo sirikikola obulamu bwange bwonna. Kati okusalawo kuli mu mikono gyo. Bw'oba oyagala okufuna nze olina kugoba mukyalawo, oba osigaze mukyalawo nze ondeke. Nze njagala kukulaga nti nnina obusobozi obuyita ekigezo kyonna ky'oba ompadde, era nti ndi mwetegefu okukola ekintu kyonna okulaga nti nkwagala. Kati bw'oba kyoyagala ekyo nze nsobola okukikola bulungi nnyo, naye obweraliikirivu bwange buli awantu wamu. Ŋŋenda kukwata ekkubo omukazi mugobe agende, nzije wano nkugambye mugobye, ogambe nnimba. Kati kyembuuza, bwe mugoba ogenda kakasa otya nti ddala kituufu mugobye era agenze? Gwe toba na bweraliikirivu. Gwe olowooza omusomesa waawa abaana ebigezo amanya atya nti eno ono waaka eno ansa omwana ye yagikoze oba yagikoppye? Bw'aba amaakinga olowooza amanya atya? Gwe ebyo bindekere, nze nja kumanya wamugobye oba tewamugobye onnimba. Olina obusobozi obumanya nti bwe mba mugobye ddala mba mugobye? Kale kati awo ekigezo nkiyise, kati awo nkiyise, nkiyise. Naye manya kino, njagala kino okimanye n'obwegendereza. Mukazi wo tomugobye nti kubanga oyagala, Wabula omugobye lwakuba nze nkukase omugobe. Era nkikoze lwakuba tekyoyagala era ngenda kikola. Era ekyo saagala okyerabire. Kale kale kati yono ye kagende kubanga nze sikyalina na laavu ye. Laavu gye nyina kati yo atuviire. Kitegeeza omaze emyaka 12 ng'onoonya omuwala ow'okuwasa. Eye yambula. Lwaki togonzaamu mu bisaanyizo by'oyagala olyoke ofune omukyala ow'okuwasa? Sobola gonzaamu wadde n'eki oba omukyala gwe njagala mufunye. Ye obadde oŋŋamba nti tolina mukyala amangu ago omugyewo. Omuwala gwe nfunye ye ggwe. Amangu ago otegedde otya nti ebisaanyizo by'oyagala mbiyina? Anti nakugambye njagala omuwala nga muto, mulungi, nga teyeeyerusangako ng'ali ku origino, ate byonna obiyina. Mpozzi n'ekirala kye njagala okumanya, okola mulimu ki, wazaalako? Ye naawe ondaba ndi muwala muto, sizaalangako. N'ekyomulimu ndi mu kibiina kya wannakyewa, nnyamba ku bawala kulwanirira ddembe lyabwe. Mukama nga mulungi. Okimanyi nti bulijjo omuwala gwe njagala okuwasa mufunye era ye ggwe. Adde golowooza nti onfunye, naye nange nina ebisaanyizo bye njagala omusajja gwe ngenda okubeera naye ng'abirina. Bisaanyizo ki? Naye kabe ng'onjogeza nnyo, emiro gyonna girakaasidde wano tewaliwo ku byakunywa bye nsobola kunywako, nze nna mpulira Ebyokunywa bya wano naye ekikulu berimu. Tofaayo, nze nja kwesasulira. Ogenda sasula? Nja kwesasulira. Naye ate nze nakuyise tekiba kirungi kwesasulira. Tofaayo. Nebyange ogenda bisasula? Ngenda bisasula. Oh, Mukama akuwa omukisa. Oh, waiter! Waiter! Ate kinnuma awulira. Waiter! Obalaba obuzibu balina bwebwo naye bajja kujja. Obayita n'amala saawa namba talabika tayitaba. Kati binkalubiriza olumu nange kyova olaba byesonyiwa. Tofaayo, tujja kunyudda nga bazze. Vanessa, Vanessa, sooka ojje. Tofuka. Kakati Vanessa, tuli mu buzibu obw'amangu essaawa eno. Buzibu ki obwo ssebo? Omanyi nze ndiku empewo z'abajjajja. Kati bazze ne bandagira baagala saddaaka nyina obasaddakira kati kati. Saddaaka? Genda saddaaka ki? Baagala saddaaka ey'embuzi ey'amagulu aga nga teriko bwoya ate nga nto. Embuzi ey'amagulu abiri nga teriko byoya eba efaanana eti? Eba efaanana omuntu, era kati omuntu gwe nnoonya. Omuntu ogenda amugjawo? Ate nokumugjawa bandagidde omuntu oyo alina kuba nga saddaaka ku bantu b'omu nju yange muno bembeera nabo, ate alina kuba mwana muto. Oh! Spears. Wanje. Tosaddaaka abaana bange. Saagala kusaddaaka baana bo, naye ate bandagidde bulagizi nkikole. Kakati kyenjagala tukole okutaasa abaana bo, sooka onobe nabo obazeeyo gye mwava. Kakati nze nonye omukazi omulala yenna ku kyalo kuno alina omwana, muleete wano. Omwana oyo gwe mansaddaaka, bwe mala omusaddaaka then okomyewo n'abaana. Eh, tukole ekyo, tukole ekyo maama, tosaddaaka obwana bwange, tukole ekyo. Kyetuba tukola. Ye ssebo. Kirungi. Kale kaakati olwo kati obo onoba ddi? Nze ngenda nakati. Sirina kulindira bisibe. Anti lindako tupa ku kanywa. Kansibe ebyange ngende. Anti sooka olinde, nkyalina kyenkugamba. Kati Yes, sir. ogenda, abaana baliwa? Abaana mbadde mbatumye wa jjajja waabwe kuleeta ngoye zasigalayo. Eh, badde bwakimya engoye. Eh. Okay, kati tobakkiriza kukomawo wano. Kati gwe pakinga ebintu byo mangu ogende obasangeyo mugende. Eh, nze kankwate ebyange ngende. Eh, kale yanguwa. Favor, mbuli ebisanyizo byoyagala. Njagala omusajja ng'alina ebisaanyizo bino wammanga. Ekisooka, nga yazimba ennyumba ennene ennungi eweesa ekitiibwa. Ekyokubiri, ng'alina bizinensi ennene eyingiza ate ng'erina ssente. Okugeza nga eddwaliro, woteeri, apartment, farm, estate oba factory. Favor, ebisaanyizo by'oyagala nga bingi nnyo okusingako ku byange. Bingi bitya? Favor, nze omuvubuka omuto ku myaka gino ssente ezo zonna zonna mba nazikola ddi ezizimba ebyo byonna byonna by'oyagala? Ng'olowooza okufuna ssente omala kubeera mukadde? N'omuvubuka omuto nga ggwe azifuna. Favor, ebyo ebisaanyizo by'oyagala genda obinoonye mu basajja abakadde abalina n'ebyoya ebyeru mu nnyindo abatuula awo n'atandika okwegaaya ebibuno nga bimusiiwa olw'amannyo ge bakuula olw'obukadde. Nze oba mukadde oba muvubuka sifaayo kasita bye njagala aba nga abirina. Naye kati gwe omuwala omuto alabika obulungi bw'oti, kiki ekikwagaza abasajja abakadde abalina n'embugubugu abatambula nga bayuuguuma? Naawe kimanyi nti abasajja abakadde be balina ssente. Ate kati gwe bagambye nze ndi mukadde. Gwe ani agambye nti nno nkwagala? Gwe omwavu atalina na ssente. Malidde n'ebiseera byange. Vicky, nkuyise nga nina omulimu gwe njagala onkolere. Mulimu ki oba? Naye Vicky totya, mulimu mwangu ojja gusobola. Kale, ntuma. Kaakati njagala onkettere Spears. Omukette njagala mumanye buli ekimukwatako. Musajja mufumbo oba si mufumbo? Ye waaba mufumbo, ani mukyala we? Byonna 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 ebimukwatako njagala bimanya. Lwaki oyagala okumumanya? Kale Spears yansaba obufumbo. Kati njagala mmanye ebimukwatako ndaba oba musajja mutuufu mufumbirwe. Ee? Oyagala kumufumbirwa? Kale, nja kumuketta. Favor, kankubeerere wa mazima. Amaka amalungi g'oyagala ngalina ne bizinensi nazo nzirina. Bw'oba obirina kati awo nfunye. Tompaayiriza sinnakufuna. Ate batya? Nkyalinawo obukwakkulizo obulala bwe njagala. Bukwakkulizo ki? Omanyi amaka gange malungi, sisobola kugateekamu mukyala nga damage. Njagala omukyala nga mbeerera. Kizibu nnyo osanga omulembe guno abawala sayizi zange nga bakyali mbeerera. Ku lwaki? Abawala b'ennaku zino tuvuga obugaali nga tukyali bato ne butugaziya emigongo. Ne tulinnya emiti okunoga ebibala n'ovaayo ng'omugongo gukutuse. Ne tukkirira ku luzzi nga tukima amazzi. Ne tuleeta ebidomola ebizito emigongo ne gikutuka. Twetaba mu mizannyo egy'enjawulo okugeza ng'okusamba omupiira. N'oteekawo omupiira n'okuba ennyanda eri ogenda okukomyawo omugulu ng'omugongo poteya. Olaawo ndekawo nti siri mbeerera ate nga mu butuufu ndi mbeerera ng'omupiira gwankosa bukosa. Favor, kkiriza teweekwata ku bisubi nti ekigezo mu mukwano okigudde. Bwe mba nsigudde gwe yasoose okigwa kati olw'ensonyi ennyingi otaddewo obusongasonga nti nkigudde naye ate nga gwe wasoose okigwa. Wadde nange nkigudde naye tugudde draw. In fact gwe asinze okugwa kubanga nze ennyumba yange ennungi, amaka gange amalungi ngasigazza, bizinensi zange zonna zonna nzisigazza, gwe tolina ky'ofunye. Kale ssebo nze ngudde kubanga bibadde njagala sibifunye. Gwe togudde, ndi na mu maka go nkufumbira n'omutunuulira obujega. Kakati ebyo nga tubivuddeko, mukazi wange mugobye, agenze mugobye. Naye ng'obadde omwagala? Mbadde mwagala nnyo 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 nnyo. Omugobye kyeyagalire oba omugobye lwakuba nagambye mugobe? Mugobye lwakuba wangamba mugobe, nga mbadde nyina okusanyusa. Era ekigezo mu mukwano okigudde. Ate nga gwe wangamba mugobe, kati ate mba nkigudde ntya? Kati gwoba musajja ki gwe ngamba nti goba omukyala wo ewaka nawe n'omugoba? Olwo wonna mpasa n'onteeka ewaka, ekiseera ne kiyitawo n'ofuna gw'okwana n'akugamba ekintu kyekimu nti goba oyo nze ndyoke nzije nkufumbire, olwo nange oba togenze kungoba? Aa, nsuubiza gwe sigenda kugoba, kubanga ono ye mugobe nga njagala kukusanyusa. Gloria, tubeere serious. Gwe waŋŋamba mugobe, mugobi, kati ate oŋŋamba mbungudde ekigezo mukwano. Kakati gwe ddala kiki muli kyoyagala nkole koba olabira nti ddala nkwagala? Kiki kye mba nkola? Genda okomyewo mukyalawo. Genda okomyewo mukyalawo mu maka ge. Waŋŋamba mugobe kubanga gwe tosobola kufumbirwa musajja alina mukyala mulala. Kakati ate ogamba mukomyewo, kati onaaba okyanfumbiddwa. Osazeewo obeere namba 2, okkiriza? Kale ekyo kyekyo, kati bwe kiba kyekyo nga kyekigeze ku ntadde ekyo nkiyise. Kangende neyanza nnyo, neyanzeege, kangende mukomyewo. Kale. Wangi Spears. Wangi Spears. Ndi kumpi otuuka ewaka. Kakati ebintu bikyuseemu, komawo waka ewano ewange, abaana baleete. Bituuseemu bitya ssebo? Tofaayo, ojjangu nja kunyonnyola. Aa, ekikwatagana n'osaddaaka abaana bange mu bajjajja sigenda kudda. Vanessa. Wangi ssebo. Nkugambye leeta abaana. Nange nkugambye osooka osaddaakire bajjajjaabo memale nkomewo. Vanessa, oba wabaaki? Nange simanyi kye nnaba. Feva, njagala kumanya oviiridde ku ki okumpita omujega? Ku kitiibwa kyange n'obugagga bwange kw'osinzidde okumpita omujega ng'ate ebyobugagga byonna bye weetaaga? Nange mbadde nkubuuza ku ndabika yange n'ekitiibwa kyange n'enfaanana yange, lwaki obadde ombuuza ebyembeerera? Gwe oli mbeerera? Wali olabyeko abasajja nga mbeerera? Bwe mba temubeera mbeera, kati lwaki obadde obimbuuza? Feva, si lutalo, okiwulira? Tetuli mu kulwana, tetuli mu ki. Bw'oba toli mbeerera, kkiriza nti toli mbeerera. Nja kukola ki? Nja kufuna embeerera gye njagala. Genda ofune. Gwe gwondagira. Genda ofune, kati obadde oyagala ki? Mbadde njagala mbeerera. Ndagirira ekkubo, genda ofune. Gwe obadde oyagala ki? Oyagala ki? Genda obafune. Ngenda genda, nze njagala mbeerera. Alo, Witin, nze Spears nga bulijjo. Gyebaleko. Kaakati ngenza ne ntuula ne ndowooza ku nsonga yaffe ne ngifumitirizako nnyo. Ne nkizuula nga mu butuufu gwe mutuufu. Kugamba eky'okuzimba ennyumba ndyoke nkuleete kigenda tulwisaawo nnyo, tujja kulwawo. Gwe wadde omutuufu. Kaakati kye nsazeewo, ojje obeere mu eno ennyumba gw'oba ogibeeramu. Eky'abaana bano abagirimu, ekyo tokifaako. Kati bano abaana bo ngenda bafuula bakozi bakukolere, tuleme kuddamu bayita baana bo bayise era ng'abakozi. Kijja kukola. Kale aha, kati kyoba okola weetegeke nzije nkunone. Oba gwe kennyini weetegeke ojje kasiteeka walabayo omanyiiyo. Kale tekirina buzibu, gwe jangu weebale. Kabengo kino ky'okoze kyakuntyobola ekitiibwa kyange ng'omukyala. Temmanyi tokikoze nze nzekka. Kyemmanyi ogenza okikola bakyala bannange abalala bangi, naye ku lw'abakyala bannange ne maama wo tukolimire togenda kuddamu kutyobola kitiibwa kya mukyala mulala yenna yenna okomye ku nze. Bakugambye mbu ebikolimo bikwata omugagga. Omanyi abantu bensisinkanye gw'olyoka onkolimira komye kale era maamawo ekale ebikolimo tebikwata bagagga, bikwata abo banaku bannammwe bwe muddawo ne mukolimira.